Tuseeko ku nsalo y'emutukula eno egatta Uganda ku Tanzania ne tubaako n'abasuubuzi bwe twogeddemukko nabo bategeezezza nti okusooka baali bajjumbira enteekateeka ezaateekebwawo minisitule y'ebyobulamu okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 wabula ate abamu balowooza nti obulagajjavu obukolebwa mu ggwanga erya Tanzania bubakosezza abamu we twogerera kaakati nabo batandise okuba nga babikoowa naddala ensonga ey'okwambala obukookolo. Embeera ey'okuddiriza mu muggalo buli omu agitutte bubwe era emirimu ku nsalo mutukula egatta Uganda ku Tanzania gitandise okuddukanyizibwa. Anakwekiriza omu ku bakola mu by'okuyingiza omuceere mu ggwanga agamba nti batandika bali kampuni 10 naye kati bali 7 ekitaddewo okuvuganya okw'amaanyi. Tuli ku booda wano kati tugenda mu companies 71 companies naye omuceere eri Tanzania tegweyongera gusigala gwe gumu gwe twajayo nga tuli 10 companies still gwe tujayo nga tuli companies 7 kati nosanga nga kiriuzinze meaning mu fenga abasuubuzi tetutakifunamu nga ba importers tetutakifunamu ate n'ekirala price etusumbuwa nnyo wano olw'okuba tuli bangi. Kwekiriza agamba nti mu kugoberera ebiragiro ku COVID okujjumbira kwaliwo mu biseera ebiyise nga kati masiki egenda eviibwako. Awo emabega korona nga wabeeredde mungi tubadde twambala masks nga tugezaako okwekuuma naye kati wegenze ekendeera oli akusanga ng'oyambadde masiki n'akugamba naye gwobeerawa ne bakugyereka kati nawe ne weesanga nga masiki ogiterese n'ogivaako naye nga abalala okuli Namanya Justice agamba nti okulagayo okuli Tanzania mu by'okwerinda kwa COVID kireesewo obutafaayo wabula ku ky'emirimu okuddamu agamba nti bannayuganda beenyigidde mu mmere ey'empeke. Tanzania abannayuganda basaidi wano bwe balaba abatanzania nga tebambala masiki ate nga tetulabangako omuntu afudde batono nnyo abakola ki abannayuganda batono nnyo abambala masiki naye nze masiki njambala n'omuntu omulala yena ogasobola kujja wano nayalabira wano mu mutukula tetusiza bubi bizinesi zitambula. Mu bakakkala by'emirimu mwe muli n'abakola mu kuwanyisa ensimbi abagamba nti emirimu gitambula bulungiko okusinga we gwali mu muggalo yadde ng'emmere ey'empeke yasigala etambula. Security kyenyinza okugamba si eryawo mukyabulamu okumaanyi kubanga kyamazima zigenda owera ssaawa 12 abasinga tuli kuva ku mirimu gyaffe olw'ensonga nti security gyetulina siweevu tetumala wesanga olina okudduka oba omaliriza oba twannamala osobole okuba nga tuva ku mulimu wokolera si kubanga maybe ofuna obulumbaganyi. Ayijuka Benjamin omukugu mu kukwanaganya abasuubuzi n'abalimi agamba nti essira balitaddeko okubunyisa ebikwata ku katale eby'ensuubulagana biddemu okutambuzibwa. Basically, we also support in general terms with the policy requirements in trade so that they are able to know what are policies governing their trade, especially the policy regimes across borders. Bikusakiddwa Wamala Joshua, Crosso TV, Omunyo.